nate nkwaniriza ku lutimbe gagadde olwa Channel 44 buli weziwera saa mwenda tubeera tuyingidde wakukunava okulaba nti mu byemizannyo tukukuusa bulungi nnyo so okwebaza mwenna abali tulabira mu bitundu ebyenjawulo abali e Maraba abali e Lila abali e Mitiyana waliwo baganda baffe abali e Bushenyi mwenna mbabuuzaako akubuuzaako olunaku olwaleero yenze omugave Mukiibi Moses era nga buli wondaba nga njikwanjulira manya tugenda kubeera tutandikirawo okulaba nti ensonga z'ebyemizannyo tuzikukuusa bulungi nnyo naye nga tolera nti tutandika buli ssaawa bweziwera omwenda paka ssaawa 10 ssaawa namba nga tukuwa ebyemizannyo tetutunulira mupiira gwokka wabula n'ebyemizannyo ebyenjawulo nabyo tubeera tubitunulirako olunaku lwonna bwe tubeera nga tuze kumpewo mu studio sirimu nze kansabe muganda wange gwe bayita Abe Kitaka abeere nga akubuuzaako ate nkomewo nkuwe lisiti y'ebyo bye tugenda okubiraba nti tukuyitiramu ssaako n'okuwaako analysis ku byo nsooka okwebaza baganda bange abeekumidde ku Channel 44 mwe musinga mwe mutufudde kye tuli tukomyewo olunaku olwaleero okulaba nga tukukuusa bulungi nnyo mu byemizannyo okwetoloola wano mu ggwanga ebweru w'eggwanga bulina okutwaliza mu klabu y'abanafu aba Manchester United basobola okuba babatwalako Yeremina ate wano mu Uganda abantu bangi bakyagenda mu maaso n'okwogerera omuzungu oba oliawo nga bagamba nti Martinez Javier eyaze mu klabu ya Vipers anaasobola beera ku Channel 44 tugenda batutwalira ddala ssaawa nnamba weewaawo muganda wange Abe Kitaka mumwewuliriddeko nga naye kennyini akubuuzaako so ebintu bingi nnyo olunaku olwaleero bye tugenda okulaba nti twogerako bwe mba ntunuliddeko wano ewaka tugenda kubeera tutunira ku netball waliwo omunene wano mu ggwanga abataddemu ettuso ensonga ezo tugenda kubeera nga tuzikuba mutoki tulabe oba mazima ddala ebyemizannyo ddala bigwanya okulaba nti bisibwamu ssente with individual people oba ebibiina ebiddukanya ebyemizannyo bye birina okulaba nti biteekamu ssente mpozi bwe tunaba tuvuddeko awo ensonga z'omutendesi wa Vipers ono omupya gwe bayita Espinoza Javi Martinez nazo kennyini zikyalanda abantu bangi nnyo bavuddeyo ne babeera nga bamukompeyalinga kuba foreign coaches be tubadde tujja nga tulabako wano mu ggwanga Uganda so naffe olunaku olwaleero twakufuniddeko kubamu kwabo be tulowooza nti be baazimba nnyo ettafaali eddene nnyo naddala ku mupiira gwaffe wano gwe Uganda so nga ate bwe tunaba tuvuddeko Police FC eri wali mu ggwanga erya Tanzania naye olunaku olwajjo teyakoze bulungi nnyo mu what we call East African Games nazo tugenda kulaba nti tuzikoonako bulungi nnyo so nga ate bwe tunaba tuvuddeko Muvira waliyo amawulire amalungi omukulu gwe bayita Nestroy Kizito ngenda kubeera nga nkubira ne muganda wange Abe Kitaka tukubulire kifo ki abavira kye basobodde okulaba nti bamwadde so nga ate bwe tunaba tuvuddeko tugendeko wali ebweru w'eggwanga tulabe ku what we call Rogers Cup okulaba engeri ebintu gye bitambula jjukira yatandise olunaku lwabadde lwajjo so twagala okulaba nga tumukuba mutoki ate still tukubulire ku baani abanene abasatu ababba abakitadde dda ng'omu yeekwasizza famire ate nga bba abalala balinamu what we call hip injury so tugenda kubeera nga tumukubamu toki bulungi nnyo so nga ate bwe tunaba tuvuddeko tugendagendako into what we call the ICC fixtures saako ne club friendlies kubanga olunaku olwaleero kyentegeddeko tiimu eno eya Chelsea egenda kulaba nti edda mu nsiike so tugenda kubeera nga tubikubaganyako ebirowoozo okulaba nti naye kennyini tukuwa analysis ku mpiira egyo egya ICC saako n'okusomera ekimeeza because abasinga temumanyi nti ani akulembedde ekimeeza kino ekya ICC ekirimu ttiimu ezisoba ne mu 10 so olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tukikuwa bulungi nnyo so nga ate bwe tunaaba tuvuddeko tugendeko mu transfer news jjukira nti wano ku Channel 44 waliwo omuwagizi wa Newcastle olunaku olwaleero wali amawulire amalungi ennyo amasufu g'otasanye kusubwa so ne transfers endala eza Man United Paul Pogba bamubanjizza biki ate ye Anthony Martial ali kuki yo mutendesi wa Chelsea ayogedde ki ebyo byonna bye tugenda okulaba nti twogerako olunaku olwaleero naye gwali eyo ng'oyagala kubeera part of this show genda mu ssimu yo sindika ekibuuzo kye ekikwatagana ku byemizannyo ku mukaaga noti nnyanya oba ku namba eya Airtel ya 0705474307 enamba eyo si yakubako wabula sindikako ekibuuzo kyo kyonna ekyebyemizannyo kyoba oyagala tubeere nga tukuluŋŋamyamu saako n'okuteesaako okwenjawulo because tusigaze ennaku enkyalo wakusatu lwakuna tusigaze ennaku nga 2 okulaba nti Premier League ey'Abangereza nayo kennyini ekikingibwa off so osobola okubeera nga otuweereza SMS yo n'otubuulira gwani gw'osuubira okulaba nti mu maclubs gano gonna mu top 6 yasooka kubeera top 4 kati bagenda bajje wanvu ya mpolo olwa Chelsea n'Arsenal zino okulaba nti waaka waabwe agenza gwerera osobola okubeera nga otusindikira SMS n'otubuulira gwani gw'osuubira gw'olaba nti yeetegese bulungi nnyo okulaba nti awangula empaka zino ezigenda okubeera nga zijjibwako on Friday nga Man United egenda kuberezanya ne timu ya Leicester City so osobola okubeera nga ogenda mu ssimu yo n'obeera nga osindika
bulungi nnyo. So SMS yo tugenda kubeera nga tugisoma bulungi nnyo. Saako n'okutuwa endowoozayo ku mutendeso ono Espinoza ompya owa Vipers gw'osuubira tumusuubiremu bingi nnyo oba azze kuyisa bussa mukka mu kisero. So ebyo byonna bye tugenda okulaba nti tukoonako. Naye musikirize tubeere nga tutandikira wano ewaka. Muganda wange Abe Kitaka olunaku olwaleero amawulire gabadde malungi nnyo mu kibiina ekyabakyala oba bye tuyita netball okulaba nti olunaku olwaleero bavuddeyo ne babeera nga baba wettu naye kyetegeddeko omukulu bamuyita Katumwa yasobodde okulaba nti olunaku olwaleero abakwasizza engatto ezigenda bayambako nga bali mu World Cup wa netball oba zibayita World Cup netball qualifications ezigenda okubeera wali mu ggwanga erya Namibia naye nga ate World Cup egenda kubeera wali mu ggwanga ery'Abangereza. World Cup gyentegeeza ye ya netball naye nga engatto z'abawadde ziri worth 3 million shillings. Kyendowooza nti tofaalidde nenyo nsuubira nti oba oliawo munnabyamizannyo omututufu David Katumwa fena gwe tumanyi gola ku screen yawo avuddeyo olwaleero n'akwatira ku ttiimu yaffe y'eggwanga giyite She Cranes nga yeteekera empaka zino eza World Cup qualifiers zino nno zigenda beera mu ggwanga erya Zimbabwe erya Zambia era ng'essaawa yonna basitula kyentegeddeko akulira omuzannyo guno mu ggwanga antegeezezzaako nti bayinza okusimbula olunaku olw'enkya okwolekera eggwanga eryo erya Zimbabwe okulaba eza Zambia okulaba nga oba oliawo bagenda mu maaso n'okulaba nga tuddayo mu World Cup gye twali oba oliawo mu World Cup eyasembayo because bw'oba ojjukira nti abasinze omukaaga mu Commonwealth bagenda direct kati mu basinga omukaaga oba oliawo Uganda tetwasobola kubanga tubeeramu twakwata kifo kyali kya 7 nga eggwanga erya South Africa lyasinga ku galwa omuddugavu Africa balyakwata kifo kya 5 ate Malawi yo nesobola kubanga ekwata kifo kya 6 kiba kitegeeza nti Uganda erina okubanga ezannya qualification games okulaba nga ku 7 abagenda ozannya qualification games zino balondako ababiri abagenda okurepresentinga Africa begatte ku ggwanga erya South Africa kosa n'erya Malawi abagenda edda naye ku ttiimu 7 tugenda batwezanya mu round robin format nga kitegeeza nti Uganda erina okukwata ekisooka oba ekyokubiri okusobola qualifying ogenda mu World Cup. Muganda wange Abe bw'oba otunuulidde abakyala bano engeri gye bazze bakolamu ensonga zaabwe tosuubira nti oba ekibiina ekiddukanya ebyemizannyo kye kyandivuddeyo okulaba nti kibakwatirako before mukulu Katumwa nga tannaba kujja because ffenna tumanyi bw'oba ng'otunuulidde kalenda y'aba netball basubmittingayo in their budget prior to time naye ate kigambibwa nti in few days from now bagenda kulaba nti ate babuuka ogenda wali mu ggwanga gye bayise erya Zambia naye ate tetunnaba kuwulira kibiina kya byamizannyo kivaayo nga kibakwatira ng'oggyeko omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga omuzannyo gwa netball gwe guddiridde ogw'omupiira mu kufuna ensimbi zino 10 billion zolaba nti ze baafunye recently bagende lwakitula walaba ettulu lye baavaayo nalyo ne budget oba oliawo gye bayongera supplementary budget yayisibwa mu parliament netball we basinga okuba nga bafunamu ekyokusatu bafuna ne baasi nze gye ndowooza nti eyinza okuba nga baali tebagyetaaga whereby ebeera ku esimba wali ku National Council of Sports n'emeramu n'omuddo kitegeeza baali tebagyetaaga teyali requirement oba oliawo gye baali balina okuba nga bagitetinga fo naye nsuubira mu kya ssente tebali bubi National Council evuddeyo nesobola okuba nga ebakwatizaako gavumenti yabawa over 3 billion ezatuleda ku account yawe 3.6 billion so mukulu Katumwa avuddeyo n'abakwasizaako sirulwa kuba nti bayayaana oba oliawo beetaaga naye abakwasizaako nga munnabyamizannyo nti munnaye ne woba oyina olinaakuwa oyinza okuba nga osanyuka so tabakwasirizaako nti oba bali bubi so avuddeyo okubanga abayamba buyambi weewaawo naye nga bw'oba otunuulidde abantu abasobodde okulaba nti ababeera wali nga mukulu Katumwa akwasa ettu lye bayita She Cranes eriri mu foomu y'engatto tulabyewo omukyala gwe bayita Emelda Nyongesa naye kennyini abadde okulaba nti ensonga zikukusa bulungi nnyo wabaddewo omukulu Kiwanuka saako ne boogere babadde okulaba nti ensonga ezo bazikukusa naye muganda wange Abe anzikiriza neebaze bannabyamizannyo bonna abakwatibwako okulaba nti omuzannyo gwonna oguli mu Uganda baguteekamu ssente because ffenna mukulu Katumwa tumanye ebbanga lyamaze naddala ng'ali wano naddala okukwatibwako because I remember Rio Ferdinand we yajja wano okulaba nti batongoza ttiimu eno ya Proline olabira ddala nti y'omu ku baaliwo nga bayambako nnyo naddala mu providinga sports equipments ng'emipiira so olabira ddala nti ensonga eyo abadde akikukusa bulungi nnyo naye kale mu ddakiika ng'emu oba bbiri kasooke tumuwulire ebigambo byasibiridde abakyala bano aba She Cranes and then after tukomewo tubeere nga turapinga eggulire eryo ne analysis amukwatako saako n'akwata ku She Cranes erya tu Uganda ne engatto zino zigenda kuba basobola ozikozesa mu traininga ne ku match
byonna wamu engatto tubadde za miliyoni 3 n'emitwalo 2 peya 16 engatto eziri special ezo zennyini eziri recommended mu kubaka zituukiriza ebisanyiso byonna omuntu byetaaga mu ngatto ey'okubaka. Ekisooka ngumu, ekyokubiri ziwewuka, nti nga omanyi nti okubaka muzannyo gulimu ebintu ebingi, mulimu okufubutuka ate n'oyimirira n'okyuka. Kati tubawadde engatto nga zijja sobola okugumira embeera eyo, ate era ng'engatto kijja kuba kizibu nnyo okufuna obuvune nga bambadde engatto ezo olw'engeri gye zikoleddwamu eri special. Sole za rubber zirina support muli, sole zirina engeri ya shock absorber, ti oli bw'aba abuuse n'agwa wansi kwegamba bouncing kizibu tawulira ku buuko okwo. Ekirala nti zigonda bulungi, nti oli ne bw'abanga ayakuddukira ku bunkenke tafuna buzibu mu ngatto ezo. Ekirala nti zissa zirimu obumooli, zakolebwa zirina obutimba oba amadirisa, nti oli ne bw'aba ajambadde ekigere wadde ensi mwazannyira kati nga Zambia tiyabbugumu, engatto ziri ziyisa empewo, zirina ventilation, ziri well ventilated. So tubawadde ekintu nga kya mutindo, engatto zitubawadde ziri mu mutindo gwa nsi yonna, era newe naaba bagenze kubaka mu Bungereza waba mu Amerika tebalina buzibu bajja kufuna mu ngatto ezo zetubawadde. Si ngatto za bulijjo, ezo ziranaloza zizine za bulijjo, ngatto ziri special za njawulo, era twazirese nga tuzirese nga za njawulo nga za ttiimu yaffe ey'eggwanga. Weewaawo omukulu Katumwa mumwewuliriddeko nga wendowooza yessaako n'obuwagizi bwasobodde okulaba nti awa She Cranes okulaba nti bagenda kubeera nga beetaba mu mpaka zino ze bayita eza World Cup Netball Qualification ezigenda okutandika ennaku z'omwezi zigenda kubeera nga 14 paka ennaku z'omwezi nga 18. Naye muganda wange Abe, obanga otulidde amawanga ge tugenda okulaba nti tubeera nga twaŋŋanga, tulamu eggwanga erya Zambia, tulamu eggwanga erya Botswana, Malawi, Kenya, Zimbabwe, South Africa nabo kennyini mwebali. Olowooza mu mawanga gano liriwa lye tusobola okulaba nti twefunyiriramu naddala nga tulina abaana bawala nga bolaba Peace Proscovia kwali, kuliko mwana mwala gwe bayita Rachel, ne kubeerako mwana mwala gwe bayita Stella Oyela. Olowooza nti ggwanga kiri olaba lye tusobola okubeera nga twefunyirako oba mawanga ki ge tusobola okulaba nti tweŋŋanga? Nze nsuubira nti ng'ogyeko eggwanga lya South Africa lyoyinza ogamba nti lye litusinga okutuwa obuzibu naddala nga tubasinkanya amawanga agasigadde, because ne Malawi ojjukira wano weyajja Lugogo Mindo Arena nga tuzanya oba oliawo Africa continent ya Africa twasobola okuba tumukuba home and away. So nsuubira nti mwe tugenda ozanya bano nabo nsuubira ayinza otuwamu obuzibu, ayinza oba South Africa, because South Africa ne Malawi bajja mu tournament eno nga bo ba qualifying adda, whereby newe batukuba kiyinza okuba tekisobola kutu affectinga, because fe tuba tunoonya kubeera ku babiri abasigadde mu bali abataano. So nsuubira nti ku mulundi guno Uganda erina chance ey'okubiri okulaba nga qualifying, because abaana we bali Rachel Nanyonga, Stella Oyera, Ruth Meme, bani bonna ba top stars betumanyi betuze tugoberera mu netball wa Uganda we bali mu training era bali bulungi, bamaze mu nkambi emyezi 2. So nsuubira bali fit okurepresenting eggwanga. Weewaawo awo enkusabira otutwalireko mu squad gye basobodde okulaba nti abayita okulaba nti nayo kennyini egenda kubeera ng'eyambako abakyala bano okulaba nti mu ntandikwa nga bagulawo qualifications zaabwe ennaku z'omwezi nga 14 ebeere ng'ebayambako. Well, mpozi katono nnyo okuyitiramuko katono nti abamu ku be bayita basobola okuba nga ba dropping out, because bayita over 20 ne basobola okuba bajja mu nkambi, naye nga okutwala ttiimu twetaagako abazannyi 12 bokka. So Peace Proscovia kapteeni wa ttiimu y'eggwanga yasobodde okuba nga abeegattako mu nkambi wiki ewedde, era mu nkambi mwali kata training kosa abaana bawala nga Mary Njuba, kosa abaana nga Stella Oyera, Zam Sera, Rachel Nanyonga, Irene Eyalu, Harima Nakachwa, Jessica Achan, Ruth Meme, Betty Kiza, Esther Awori n'abalala bonna bali mu nkambi oba oliawo nga tugenda kubanga tulonda mu cream omutendesi Kiwanuka jja balonda mu cream gye bujja maasawo eyo12 abagenda representing eggwanga e Lusaka mu Zambia mu mpaka eza World Cup qualifiers. Tulabe nga oba oliawo tusobola okuddayo gye twali. Weewaawo abaana bonna tubagaliza birungi byerere naddala mu mpaka ezo ze bagenda okulaba nti beetabamu, naye mutukirize tubeere ngeri eggulire tulise ebbali ate tugendekoko mwana
another edition gye tulaba nti nayo kenyini nkulu nnyo olunaku olwaleero naye nga mawulire olunaku olwajjo ffe twaga breakinze wano bwe twabadde ku show nga bwe tutera okikola ne tubabulira nti wali ku St Mary's Stadium balina omuzungu gwe banveilings olunaku olwaleero abatendesi abamu besagadde kumenya mannya bavuddeyo ne babeera nga bakolokota ttiimu ya Vipers engeri gyekolamu ebintu saako n'okulaba nti baprioritizinze nnyo okulaba nti beesinga nnyo ku bazungu okusinga okuleeta abantu baffe abawano omugalange abe ensonga z'omuzungu gwe bayita Espinosa Javi Martinez olowooza zigenda kuyamba ttiimu eno gye bayita eya Vipers oba kigenda kugizza matiga abatendesi ba Uganda bavuddeyo ne baba nga bakolokota omuzungu bakola nsobi because ejjo Dr. Lawrence Mulindo yavuddeyo n'akinoganya bulungi nti mubaasaba oba oli awo be bashortlistinga mwalimu abannayuganda babiri oba oli awo basobola okuba nga bagwa kantutwale bwentyo ne tumugamba nti can you disclose for us amannya g'abo babiri abannayuganda abasobola okuba basaba omulimu gwa Vipers n'agamba ethically sijja kubanga nkikola naye omuzungu ono alese Javi Martinez Espinosa myaka 46 egy'obukulu abo banga wetegereza nti yasembayo okutendeka club ya Juventus Managua ng'esangibwa ali mu Nicaragua kosa yasobola okuba nga atendekako club ya Deportivo Caragua engana eri mu Guatemala nasobola okuba nga atendekako national team ya Mexico oboli awo Montenegro nga ate n'okuzanya yazanya because yasobola okuba azanyirako club Atletico eya Guatemala eyonna yamalayo emyaka 5 nga naye agukyanga ssebo era Jago wazirabye ng'akulaga nti tachi kweri naye bangi beebuuza omutendesi omuzungu ono anaakola mu Uganda awo nyini wenjagala osakati amuganange abe kubanga bobanga otunide ensonga z'abazungu engeri gye bazze bajjamu wano mu Uganda nze olunaku olwaleero wandiboyina amannya g'abazungu naye nze ntunuulidde nnyo abazungu abazze wano naddala mu liigi yaffe ne batuyamba tunuulidde nnyo omukulu Micho Serunjogi gwe baakazaako erya Serunjogi eyali former Cranes coach naye ate nga yasookera wali mu ttiimu ya Villa abwe yajja mu 2000 mpaka 2004 olabira ddala nti yakola kyamaanyi nnyo because if you go and read out his history akulagira ddala nti yawangulira Villa ebikopo 7 mulambirira nga kwekyo mwalimu ekya Uganda Cup ne mubeeramu bino nono bye bayita ebya liigi ya Uganda ne mubeeramu ate ne Sekafa a Club Cup nga kino Vipers kyewagirabyemu ng'ezannya olowooza ono anaasangulawo bwino w'omusajja ono Micho oba ye agenda kubeera mugadi bengalye we just need to give Martinez a test of time okulaba oba asobola oba oli awo okumenyawo Micho Srodovic Serunjogi byasobola okuba nga akola mu liigi ya Uganda naye leero njagadde nsunireko abantu katono nnyo nti bukyanga mupiira gwa Uganda gutandika twakafuna abatendesi 11 abavudde ebweru w'eggwanga ebweru wa continent Africa nga batendeka mu liigi ya Uganda naye ku bo ababadde successful babadde babiri bokka nti Micho yasobola okujja 2 mpaka 2 nga ave Rwanda nasobola okuba nga wangula ebikopo 7 okuli n'ebya liigi 4 ebya Uganda Cup 2 kosa n'ekya Sekafa mu 2 mpaka 2 na myaka 4 nga wangula ebikopo 7 Jeff Hardison yatendeka Villa mu mwaka gwa 1988 mpaka 92 n'abawangula ebikopo 2 abasigadde bonna abavira probably oyinza okwongerako mwana mulenzi Antonio Miguel da Costa oli awo asobola okubanga awangula ekikopo ekya liigi ya Azam Uganda Premier League ate n'atuusa ne Vipers ku final za Uganda Cup werabidde abavira bayinza okuvaayo ne babeera Antonio Florenzi abantu bayogerera Antonio Florenzi nga bamulese agenda okuyamba ttiimu eno eya Villa so bw'otamwogerako weewaawo y'omu ku bemmanyi abatalina kye bakolera okuleetebwa kwa Antonio Florenzi baleeterako n'omuzungu omulala eyali assistant gwe bali bayita Francisco Martinez naye bonna bwe babakwata ku nkoona kati n'oli alinamu olwa Martinez tetulabe the same reputation because oyinza otunulamu njagadde nkumenyeremuko katono nti waliwo omuzungu bayitanga Isaac Zori Ivan Zori yasobola okuba nga atendeka club ya Victoria University yagireeta mu liigi yasobola oba oli awo kyekyamanyi kyeyakola bwe yamala ogireeta season yaddako yavuya era ne basobola okuba bamugoba waliwo omutendesi yatendekako Express balwaita Eddie May ye record yasettingawo omupiira gwa Uganda bamusayininga mu May ne bamugoba mu May yensonga lwaki bamutuuma Eddie May maybe oyinza okwogerako abasajja nga oba oli awo Marion Doris atendeka Nalubaale oyino yasangawo abazanyi baali bangi abamanya ba Philip Obinyi omumanyi nnyo former Cranes coach former Cranes player n'abasajja abalala baali abamanya naye talina kye yasobola
Tony yatendekako timu gye bayita Express bali bamuyita Dragon Pabado yatendekako timu ya Express naye kenyini olabira dda nti ebintu byasinga ennyo kola tebyali ate Dragon yasobola okuba nga atendeka Express mu mwaka gwa 97 naye njagala nkubulyewo katono ku bazannyi be yasangawo because yasangawo abazannyi ab'amaanyi aboyinza okugamba nti baali extra talented betayinza alaba ku mulembe guno nga George Semwogerere yasangawo Abuchigenyo omujjukira nnyo Edward Kalungi Richard Chirumira Joseph Mutyaba Wile Kyambadde abona yabasanga teyasobola kubanga akonvertinga kuwangula bikopo so omuzungu we just need to give him time tulabe oli awaso okudelivaringa Vipers to the promised land weewaawo ensonga za timu eyo eyokulaba nti yaleese omuzungu timu ya Vipers nazo netubeera nga tuzitadde bali naye bw'oba olina okuteesako konna kwoyagala okulaba nti the conversation continues onto that topic genda musimyo asindika ekibuuzo kyo oba ekiteeso kyo ku 6 oba ku namba eya Airtel ya 0705474307 so that the conversation can continue kubanga ngaba abasinga boogedde nnyo ku muzungu nga bagamba oyo baleese mu Cuba waliwo muganda wange wanambuuziza angambye nti omuzungu agenda kwekwasa ki because recently bw'oyogera transfers zikomekezebwa lwakuna Vipers yakasayininga abazannyi abasoba 9 nga ku bo kwe kuli the latest Brian Majwega kwe kuli Tito Okero omujjukira nnyo ng'akuba amagoolo mu KCCA kwe kuli Murushid Juko Uganda Cranes defender oboolyawo naye yasobola okuba nga abeegattako Kiyemba gwe bajja mu Villa Abraham Ndugwa top scorer wa Masavu season ewedde Senfuka Rahmat okuva mu Police banaye Sekajja goalkeeper omuzungu agenda kwekwasa because bamuletedde cream abazanyi abasinga mu anti oyinza oga nti bamuletedde cream naye ng'ate notisize abazanyi bagenda kulwawo okulaba nti bazikwata because ebyanjawulo oyinza okubeera ne cream kati nga bwolaba timu ya Man United erina cream naye obuzibu buva ku mutendesi Mourinho alina grudges n'abazanyi so nze ndowooza kochi bw'obeera ne cream dera cream naye nga formation y'abazanyi baganya ogikwata nze ndowooza babeera bagenda kutta repetition yo naye mutukirize because of time the conversation is so exciting naye mutukirize tubeerenge yo atugita ate tubeerenga tugendako wali ekirungi omuzungu ye kenyini yeesabidde because Dr. Lawrence Mulindwa yamubuuziza weetaaga time ki okulaba nga wetegereza team nagamba abamanyi omupiira wiiki 3 ziba zimmala kiba kitegeeza nti senga bamuwa Bright Stars kwawe nga gwagulawo naye mu liigi Vipers tekubako Bright Stars kwawe ne bamukubirawo okusooka ebidirira nja kuba nkuwulira ku 44 Sport weewaawo ensonga ezo nazo tuzitadde bali mutukirize tubeere nga tugendako wali mu East African Games ezabaddewo over yesterday tiimu eno bajje bayita defending champion eya Police FC ey'omukulu etendekebwa Abdallah Mubiru eyasulawo tawero mu season eri makati ate olwagira n'ali ebigambo bye n'agawo wange kamuwogo mbadde nkajja wano kankomewo teyakoze bulungi olunaku olwajjo era nga yakubiddwa tiimu eno gye bayita eya Tanzania goals abadde 2-1 naye ng'eyasobodde okulaba nti eyatebedde tiimu eno gye bayita eya Police babadde bamuyita omukulu gwe bayita Juma Balinya naye kusomeramu katono nnyo onto the line-up nga muganda wange Abe tanaba kumpa verdict about that game mwana mulenzi yasoseyo mu goal bamuyita Douglas Chisembo Paul Wira yabaddemu Arafat Galiwango Sadat Kyambadde yagubaddemu bulungi nnyo Ibrahim Kibumba naye kenyini yabaddemu bulungi nnyo Shakul Makela yabaddemu bulungi nnyo songa ate mwana mulenzi yatebye goal gwe bayita Juma Balinya naye kenyini yabaddemu ng'ensonga agikukusa bulungi nnyo mwana mulenzi gwe bayita Ben Ocean naye teyatumiddwa mwana naye songa ate ne mwana mulenzi gwe bayita Reuben Kimera naye kenyini yabaddemu songa ate n'omupya gwe bakasayininga mwana mulenzi gwe bayita Ronald Nyanzi naye kenyini yabaddemu ng'ekintu akikukusa bulungi nnyo obuzibu ku timu ya Police bwavuddewo nagezaako kubulirawo nga tebanaba kusimbula kugenda mu mpaka za East Africa Games nti oba oliawo basobola okuba nga bejjako abazannyi abamu ku be basayininga season ewedde nti abazannyi 8 ku 7 be basayininga season ewedde banaku bo basobola okuba nga bayabulira tiimu eno so osuubira nti oba oliawo kyabawaddemuko challenge naye omutendesi Abdallah Mubiru yafuddeyo n'ategeeza nti tebinaggwa because wetuba tukubiddwa omupiira ogusooka tusobola okuba nga twetereeza ne tugoba emirala egisigadde because bazaako eggwanga lya Rwanda oba oliawo nga ye akyali mumativu nti essaawa yonna basobola okuba nga oba oliawo beetereeza ne basobola okuba nga bawangula Rwanda kyensuubira nti ekigo ekimu tekirobera mwana kulaba nti ayimuka n'atambula so akansuubire nti omukulu Abdallah Mubiru until this loss that he got yesterday akansuubire nti ayigamu essomo ate okulaba nti maybe awaaganye okulaba nti watereezebwa wabeere nga watereezebwa because ebiseera ebimu tumanyi nti buli tiimu weebanga enyweseza goal bableminga kipa kati nga bwolaba ono omwana mulenzi gwe bayita
Douglas Chisembo asako ne ba defenders. So wabanga obuzibu bwabadde into the defending sector ndowooza twandibadde tuteezamu ate era still obuzibu bwanga bwabadde wali ku kye tuyita abateebi ba goolo nabo kennyini tosobola kuleeta mwana mulenzi gwe bayita Ronald Nyanzi yekka kye ndowooza nti yandibadde amuteekako omuntu omulala okulaba nti ayamba timu eyo okulaba nti nayo kennyini eteeba amagoro amangi nnyo. So nga bagenda okuzanya eggwanga erya Rwanda tubasabira mikisa myerere because twagala buwanguzi mukomewo ng'ekikopo kye mwatwala in the last tournament mukomewo nate nga mukidefendinze nga twalabye mwana mulenzi eri gye twayise Washington Open eyabadde mu ggwanga erya America mwana mulenzi Alexander Zvilov yatwala engule eyo ate over the weekend naye kennyini nasobola okulaba nti naye kennyini yasobodde okugidefendinga bulungi nnyo. Oluvannyuma lwa Villa okulaba nti yakaleeta omutendesi omupya basazeewo bakyuse amaka gaabwe bagajje Masaka Muriiku ng'abawagizi baayo bwe bagikazaako Masaka Recreation Center naye bakakazaako Masaka Riiku. Kati amawulire agaliyo gagamba nti it has been officially confirmed nti bano abasajja basazeewo okulaba nti amaka gaabwe bagataddewa wali Namboole naye tebakomye ku ekyo muganange Abe bagambye Nestroy Kizito yagenda okubeera assistant coach w'omukulu Moses Basena. Do you think they are taking the right path oba ebintu babikola into the panic button? Nga bwe twakutegeeza wiiki ewedde nti oba olyawo okuzza abazanyirako club ya Sports Club Villa ku technical bench kiyinza okuinspiringa abaana bano abato benyinza okugamba nti be balonderedde mu obulonderezi okuba inspiring okulaba nga oba olyawo bazza Villa engulu njogera ku Villa Sports Club so soogera ku Sports Club Villa Jogo because Sports Club Villa yatandika mu 1979 ate Sports Club Villa Jogo okusinzira ku byafaayo nze byemmanyi yatandika 2012 because 2012 season ya 2012-2013 tetwalaba Sports Club Villa muri kitegeeza Sports Club Villa Jogo yatandika mu ogwo omwaka naye nze nsuubira nti oba olyawo omuzannyo ono agenda kubanga ayambako club ya Villa nti omupiira yaguwumulira mu Lweza asobodde okubanga akomawo ewaka Nestroy Kizito fena tumujjukira nnyo ku Uganda Cranes nsuubira agenda kuwa motivation abaana bano oba olyawo basobole okubanga basobola okuddamu okukompitinga mu leegi. Weewaawo gwatamanyi muganda fono oba former Cranes legend gwe bayita Nestroy Kizito wetwogerera alina emyaka giri 36 naye nga bwe mba nkubuliddeko ezimu ku ttiimu ze yasobola okulaba nti akubirako kuliko ttiimu eno eya Villa in 2002 yali amaze okubeera nga abeegattako Cranes nayo kiri obvious yagikubirako ate n'agendako wali mu ggwanga erya Serbia n'alyoka akubirako ku ttiimu eyo gye bayita Yasrem FC ate bwe yavaawo n'agendako wali mu gye bayita Vojvodina naye n'abeera nga abakubirayo in 2005 ate bwe yavaawo still n'agendako mu Red Star Belgrade n'abakubirako Partizan Belgrade n'abakubirako naye nga bw'oba otulidde all his international career saako ne local career ye asobodde okulaba nti wano Uganda yawangulawo ebikopo ebiwera byali bina birambiri asobola olabira ddala nti ng'ebibiri ku byo yabiwangulira mu Sports Club olabira ddala nti alina CV y'amaanyi nnyo naye muganange Abe nga tuva ku nsonga eno abawagizi be balese Masaka nga besi yaabwe gye badde nga abavira bagenda bakolera ki Villa ekubidde Masaka season emu yokka so nsuubira nti fan base yaabwe baali bagizimba dde Kampala bw'oyogera ku Sports Club Villa abantu bamanyi Villa Park oba olyawo akasaawa ako baka trainingiddeko okumala emyaka egisoba 40 naye nga kabirong to Uganda Railway. I think Villa empya eno esituse erimu mwami Uma Mandela erimu Franco Mugabe n'abalala balina okuvaayo okulaba nga bafunira Sports Club Villa amaka weyina okubanga ewostingira because remember season ewedde enamboole wadde wakyalizayo clubs bbiri okuli club y'abanafu aba police ne club y'abanafu aba URA ngenda sooka kiraba mu Uganda ekisaawe kimu okukyalizibwamu ttiimu 3 ngenda sooka kiraba mu Uganda ate n'abazanyi ba Sports Club Villa bagwawo olunaku olwaleero amawulire gafulumye nti mwana mulenzi Yubu Boogere asobodde okubanga asayininga n'egatta club y'abanafu aba Maroons naye ate amawulire amalungi agaze mu club ya Sports Club Villa nti mwana mulenzi Savio Kabugo oba olyawo abadde akuchangira mu Proline season ewedde kosa ne mwana mulenzi Yusuf Mukisa abasinga tebamumanyi akuba center back awo ne mwana mulenzi Habibu Kavuma bamaze okonfirming bagenda kubira Sports Club Villa season eno ya 2018-2019 weewaawo abo be basayininza aba Villa mu yogeyoge naye nga nze nsabira ttiimu eya Villa ebeere ng'ekola bulungi into the upcoming next season naye muganange Abe nzikiriza tubeere nga tugendako mukuwummulamu ate bwe tukomawo waliwo amawulire agagambibwa nti bino ebya sports broadcasting batusiba katambaala so awo wenyini bwe tugenda okulaba nti tukomerawo tovaawo